Abasuubuzi b'ekikyusa enkya ya leero bavudde mu mbeera neboolekera ekitebe kya Town Council nga baagala emmaali yaabwe ebaddizibwa embagirawo. Entabwe evudde ku bbanga ery'omwezi ogumu eryabaweebwa okwamuka akatale kano bagende mu kalala akabazimbibwa era ebbanga lino lwaweddeko olwo Town Council n'etwala ebintu by'abasuubuzi ku buwaze kye bawakanyizza. Kubira simu wakati wa saa 9:10 nga basitudde ebintu byaffe emidaala ekikyusa nga bagitwala mu bifo bye twabadde tetumanyi. Bano abadde batasalikako musale olubadde okutuuka ku kitebe ne beesogga ekizimba omubadde ebintu byabwe ne batandika okubifulumya wabweru era abamu basanze emmaali yaabwe yonooneddwa nga bategeeza nti kati bamanyi kyakozzaako. Basalawo okwetandikira bizinensi zaffe ate babikwata babitwala batulangaki? Ebintu byange byonna baabitutte siina kye nasigaza. Abaana abataano abo ngenda baliisaaki? Pulezidenti yagaana okusengula omuntu yenna mu kiseera kino. Naye simanyi ndi waba tusengula bo bali waggulu wa pulezidenti. Mmeeya w'ekibuga kino Posalabwa ategeeza nti tewali nsonga y'amaanyi nnyo mu kino wabula bano abakola bino babitabiikirizaamu ebyobufuzi. Ffe nga Town Council twakkiriziganya akatale kabeere wano atayagala genda eri ajje mukana abeere wano. Kati bano baabizza mu byabufuzi abawagira NRA bo baagenze teri poliisi ebatutte nabano ne bakola akaabukeka. Poliisi eyitiddwa bukubirire okutaasa embeera. Ye ssentebe w'abavubuka mu Town Council y'ekikyusa Ramadhan Ssesambo asabye abavubuka okukozesa omukisa guno ogw'akatale basobole okulwanyisa obwavu. Security weri, tuyi weri, public toilet weri, tuwali nsonga yonna etulemesa kujja wano okukola. Yatusuubiza byonna bitandisa okukola ki? Wabula newankubadde nga waliwo ababadde beekalakaasa olw'okuwamba ebintu byabwe tutuuseeko ku kifo ekipya ewateereddwa katale era bwe tutuukiddewo nga bangi bali mu kuzimba midaala gyabwe.